mutya balungi abeekumira kusenga face to face sex mbaaniriza olunaku olwaleero ku channel yaffe eno. Olunaku olwaleero tugenda kutunuulira omuntu alina ekizibu ky'okubeera nga ggwe ne bwe weezina ne bwe bakuzina tokkuta nga olina kye tuyita sex addiction. Oba nabadde awo omuvubuka n'ambuuza ekibuuzo ekyandeetedde okulowooza n'okwagala okutegeera ennyo ng'abuuza senga ki ky'olinza okusinziirako okumanya nti ndi addicted ku bintu by'okwezina. Ngenda babuulira oba ngenda kubuulira ky'olinza osinziirako okutegeera. Ekisooka, omuntu alina condition eno oba omuntu abeerawo nga ye takkuta. Mu Luganda nandikiyise kasagazi naye ate akasagazi oba ngambe nti ndabanga ate oba abaakissizaamu. Bagamba omuntu w'akasagazi takkuta naye ate akasagazi simanyi, kale katukitwalire awo. Osobola otya okumanya nti ggwe olina akasagazi oba just olina hormones zo ziri so active oba hormones ez'okwezina ziri so active? Kubanga abantu abamu mulowooza nti mulina ekizibu ky'okubeera nti oyagala nnyo ebintu by'okwezina naye ng'oluusi just oli active oba oli hyper active ggwe. Ensonga zino eno omubiri gukolera waggulu okusinziira ku gwaki ku gw'omuntu omulala alina nsonga tolina buzibu bwonna. Ekisooka, singa obeera ofuna agi eyo oba obwagazi bw'okwezina n'obeera ng'osobola okicontrollinga n'otafuna like after effects but this thing does not affect you, oli okay. Yes, oyagala ebyokwezina olw'owulira ng'owandibyagadde oba zino omukazi emirundi 3 oba 4 olunaku oba 5 naye ng'ate singa oba tofunye ky'oyagala you are okay to go, gw'oli mulamu. Kati otegeera otya nti nno oli addicted? Okubeera nti singa oyoyo omukazi oba singa oyiwa ng'owulira oyagala kuzina mu mana omukazi n'akubula, oba singa omukazi owulira ng'omusino gukutujja emmana ekutujja owulira oyagala bagitakule omusajja n'akubulwa oba omusajja n'akubula gw'olina okwegatta naye owulira bubi nnyo nnyo nnyo, ofuna gye tuyita withdrawal syndromes. Nti owulira bubi, obulya obwongo bulinga obutakola, otandika okunyiiga, ova mu mbeera nga bw'olaba omuntu ng'alina addiction y'omwenge nti singa aguyoya ng'essaawa eyagala kunywa mwenge n'atagufuna tabeera kyekimu, anyiiganyiga, avaako waya, tatereera, atuuyanirira, kwegamba ng'awulira afa ng'ayagala kusooka kufuna ku ccupa awuute atereere, oba ng'ayagala kufuna kasigala asikemu atereere. Ekyo nno kye kikufuula addict. Abantu abamu mulowooza nti okubeera ng'oyoya nnyo ebintu by'okwezina kye kikufuula like nti oli addict. Nedda. Omuntu ali addicted mu bintu by'okwezina ye muntu nga mu butuufu waba takifunye ky'ayagala, awulira nga embeera ye tesigala kyekimu, awulira ng'obulamu tebutambula, awulira nga tekiggwa. Oyo y'aba addict ku sayidi yange. Naye ku ggwe nga oli okay, like nga just ofuna muyimo gwo, osobola okuzina emmana emirundi 3, it's okay. Addict asobola okuzina emmana emirundi 5 oba abakazi 5 n'asigala ng'akyayagala. Nti mugenda you go extra miles n'obeera ng'ate ggwe okwezina kw'oyagala kuli so severe. Owulira oyagala obeere nga ebibyo tebiri nnomo kubanga bino ebiri nnomo tobifiiringa. Owulira kiri ky'onoonya tokifuna. Andi kye kizibu ekiri mu kubeera addicted. Kubanga ne bw'okifuna owulira nga tekikumala, oyagala ofuna ekirala. Oyagala bakwate bakusiyage bakole biki, osiyage omukazi naye ng'ate owulira nti tekiggwa era tokkuse, okyeyagala ebirala okubeera ng'osobola okubeera nga wekkusa oba ng'okkusa ekyo ekiba kikusumbuwa. So ekyo kye kikufuula addict. Biki ebireetera oba ebiyinza obuviirako omuntu okugenda mu mbeera ng'eyo? Ekisooka kye tugenda okutunira kwe kubeera ng'olinza okubeera ne stress, oyinza okubeera ne stress ne anxiety n'osalawo okubeera nga gwe stress wo buli bw'ofuna stress ogenda mu nsonga za kwegatta. Olinza okuba nga oba niyinza okugamba nti ensonga z'okwegatta nnungi zikuyambako okubeera nga zirelievinga stress kubanga zirina hormones ziproducing omuntu n'abeera gye tuyita feel good hormone n'obeera ng'owulira bulungi, naye ate tekikuwa nkizo okubeera ng'okikozesa buli ssaawa kubanga bw'okikozesa kigenda kuviiramu okubeera nga obeera like ofuuka addict. And abantu abasinga okubeera nga balina embeera eyo ey'okubeera nga buli ssaawa muyoya mikira, buli ssaawa oyoya mana, buli ssaawa oyoya mikira bw'otagufuna owulira ofa, abasinga bagenzeemu eyo embeera
mu bintu ng'ebyo nti yali ali depressed mu kaseera ke n'abeera ng'ayagala byakwezina okuwulira obulungi ne bimufuukira ekizibu agenda okwagala okubivaako nga takyabisobola okudda mu bulamu bwe obuli nnomu nga tekikyasoboka. Abalala mwesanga nga walina stress zikutta owulira naye ng'oga buli weneezina mpulirako bulungi n'oyingira mu nsonga ezo mpolampola nga totegedde. Then ensonga endala gy'otalinaako control y'ey'okubeera nga obwongo bwo oba kye tuyita brain chemistry bulina hormones zino buproducinga hormones zino mu bungi nti kati nga bwe nkugambye nti osobola okuba ng'oli stressed n'obeera nga buli ssaawa oyagala genda kwezina buli ssaawa oyagala genda kwezina okitegeera buli we weegatta n'omuntu oyina amount ya hormones oba chemicals z'oproducinga oba obwongo bwo ze buproducinga. Waliwo gye tuyita feel good ze tuyita feel good chemicals kuliko dopamine kuliko oxytocin kuliko endorphins then waliwo ne chemical endala eproducingibwa naye chemicals zino eno batera oziyita oba omusawo oba abasawo basobola oziyita kye tuyita neurotransmitters. Neurotransmitters bintu like chemicals ezibeera mu bwongo obwo ezitambuza transmissions like ngenda kunnyonnyola era nga tugenze mu maaso eyo nti katugambe waliwo kye tuyita basic functions ez'obwongo ti obwongo bwo busensinga pain bulina kye bukola okitegeera ze tuyita basic functions. So singa oweesanga nga hormones zino oba nga chemicals zino ziproducingibwa in large amounts nti kubanga zo buli woogenda mu kikolwa zirina okuproducingibwa oba okitegeera kati ziri kuproducingibwa mu bungi zituuka ne zibeera nga nnyingi mu bwongo obwo ne zifloodinga oba ne zibeera nga bw'olaba nti bakiyita batya amazzi bwe ganaasala nga mangi nnyo mu nnyumba ne gajja floods kati ne zifloodinga oba ne zifloodinga mu bwongo obwo oba ne zibeera mpitirivu mu bwongo obwo. Chemicals zino buli we zibeera nga mpitirivu obwongo bwo butandika okubeera nga budipendinga ku chemicals zino okukola kye tuyita basic functions ze nayogeddeko amabegakaawo. Kaakati olwo n'otuuka nga buli w'obeera nga tofunye ky'onoonya ng'oyeza okwagala okwezina tofunye mukira oba tofunye mmana oba nga togenza mu kayigo kwemazisa weesanga nga mu butuufu ebintu tebitambula bulungi otandika okufuna kye tuyita withdrawal syndromes. So nga ensonga eno eva kuba nti obadde okola ekikolwa kino nga kiddiŋŋana naye ate n'otandika okubeera ng'ofuuka ki addict mu mbeera bw'etyo nti hormones zifloodinze mu bwongo bwo naye nga okyasobola okudda mu kkubo ettuufu okyasobola as long as gwe omuntu osalawo nti kati embeera eno mu butuufu si nnungi kubanga ebintu ebyo birina negative impact. Osanga omuntu ng'ayina meeting ey'amakulu naye nga tasobola kugenda mu meeting kuyimirira kugenda kukola ky'alina kukola okuggyako ng'asoose n'agenda n'abeera ng'alina byatuukiriza oba asoose kwezinamu na mukazi oba agenzeeyo ate nno olowooza katwala bbanga ki ekisooka embeera eyo ekuviiramu n'oluusi okubulwa amaanyi g'ekisajja n'obeera kubanga toyinza kukuuta mukira buli lunaku mirundi 8 mirundi 6 mukwano addiction si nnungi n'oyingira n'ogusikaasikamuko n'owulya kati mpulira bulungi ati omaze okwemazisa n'olyoka ofuna amaanyi agagenda mu meeting. Egundi endala oba point yange endala gye tugenda okutunuulirako ye tuyita changes in brain pathways. Waliwo kye tuyita brain pathways zino eno zibeerawo buli bw'oba ng'okula buli omuntu w'obeera ng'okula pathways zino oba brain pathways nazo zibeera zikyukakyuka naye waliwo enkyukakyuka erinza okujja mu brain pathways zino eno nebeera nga ekwaffectinga like ereeta empisa zo oba ereeta embeera zo oba behavior zo okubikaminga worse oba okubeera nga tosobola kufuga neeyisaayo naye nga kivudde kuki ku brain pathways. Kati wetunira ensonga y'abantu abayina ensonga y'okubeera nga mwagala nnyo ebintu by'okwezina nti mu mbeera y'abantu abaagala ebintu by'okwezina ennyo nti osobola okwesanga nga ekyakuviirako ekyo nti waliwo kye wakola nga ggwe oba mu kumanya oba mu butamanya nga olina like bakiyita batya desensitizing bakiyita batya nga tosobola kufiiringa kintu nkyogere ntya desensitizing
abakimanyi oba bamanyi okinnyonnyola mu Luganda mukintere mu comment section. Omuntu n'abeera nga like oyinza okubeera nga desensitizing okubeera nga tofiiringa nga muntu walina kufiiringa owa bulijjo ng'ali mu nsonga z'okwezina nga ggwe okufiiringa kikwetaagisa okubeera nga waliwo ekituuseewo nga kyamaanyi nnyo nga kisukka ku kya bulijjo oba ekirinomu abantu kye bakola. Katugambe nti okwezina n'omuntu omu tekikumala, tekikkusa agiyo, oyagala ofune omulala, ofune omulala, ofune omulala, ofune omulala. Andi ekikuviiramu buli bw'oyagala okufuna omulala kyekikuviiramu okubeera ng'ofuuka addict mu eyo embeera. Tokkuta bintu bya kwezina ate nga bw'otabifuna owulira nga obulamu tebutambula. Pointi yaffe ndajja ngenda okusemberayo eya traumas. Abantu abamu oba kye tuyita traumas, kubeera nga oyina ekintu ekyakutuusibwako. Waliwo abaana abakula nga bakulidde mu mbeera ya kubeera nga bakuluusiganyiza whatever bakiyita batya, like nga they are sexually abused, okuluusanyizibwa mu nsonga z'obukaba nga babatunuza mu mbuga za sitaani nga tebamanyi. Omwana ono katugambe ngenda bawa scenario nti osobola ofuna omukozi. By the way, abantu abakozesa abakozi, we have to be very careful and keen. Omwana wo aba alina byagambye biteekemu biwe ekitiibwa obirowoozeeko. Waliwo abakozi b'olinza okufuna oba ba relatives anyone n'akwata omwana w'omuto nga wa myaka nga 13 n'atandika omutambuza mu nsonga ze ez'okwezina. Kati omwana ono n'akimanyiira oba obulamu bwe ne bukimanyiira n'agifuulanga coping mechanism nti ye bw'aba awulira ng'ayoya alina kwezina okubeera ng'awulira bulungi oba ng'atereera. So in this process omwana we n'afuuka addict mu eyo embeera, naye ng'oluusi yakijja buto oba oluusi oba ontegeera abantu abamu kiba buto nga naye yalowooza nti alina kubeera nga yeegatta n'abantu oba okubeera nga abamu oluusi trauma zineno bazifuna oluusi bazijja mu masomero, oluusi abadde like alakinga oba alina ebimusumbuwa, alina kyalakinga oba that maternal love oba biki, kati n'agenda mu nsonga z'okwezina ngalowooza gy'alina okujja ebimufuula omusanyufu oba ebimufuula happy. Mu mbeera ng'eyo ne yeesanga ng'afuuse addict. So naye gwe wenna ng'odiringa n'ekizibu ky'okubeera nga olina akasagazi oba ng'oli addicted, kankiyite bwe ntyo, osobola okubeera ng'osalawo nga gwe n'ogamba neebaka n'abantu 5 olunaku. Kikyenfunye mungeera omuntu bw'akera ku makya n'agamba nnywa sigala epaketi 8 olunaku, kikyenzifunamu okujjako konna ssente zange. N'azireka n'agoyinga through eyo phase kubanga ezo withdrawal syndrome zibeerawo. Just it's a phase gy'oyitamu. Otuuka n'obeera nga tokyabifuna n'obeera ng'osobola okutereera. Ate na subscribing edabale kwekuumirako ate gwe omupya nkwaniriza era kansuubire you'll feel good, ojja kufuna ky'oyagala waneeno. Ampulidde oba alina gy'ondabye nga tondabye ku Senga Faith oba nga tondabye ku YouTube, manya audio eno oba video eno evudde ku Senga Faith 256. Jangu butereevu ku YouTube yo, teekamu ekigambo Senga Faith 256 bajja kweta ku channel yaffe obeere ng'otwegattako. Subscribing bw'omala onyiga akade obeere ng'otwegasseeko officially nga buli kye tuteekayo okifuna buti. Yeah.